bayo kasiwala si abigula ye mukazi omufumbi ne bwogolo tabukakanya omusasambule gwe bwayisi nansana nakulabye ganda mbwaki eyo wabula gulu sijja kugulawo wokola kyokola kisirani gwe omwezi omukujuta ogenda otayaye mumwe takisere kyakugwereta gulawo sijja kugulawo yabakinzigudde wokola kyokola lwaki atogula ani kalikokamu tonesimbamu banange ani gwokuba ani gwokuba wanayo bawayita musajja nyongera oliyomle nkwongera nze ani gwokuba wanayo bawayita musajja nyongera oliyomla ani gwe wesimbamu aliko wesimbamu bawayita musajja nyongera nkukuba tonesimbamu gwe katongole gweyitaje kasajja gwakasajja kuboyonda nkwongera walaayitata katongole weyita musajja wasinga kubangolana nkukuba nkwongera katongole nza kukuba kolamungaze kulemugako nza kukuba tokayana tukolengamungaze kulemugako webobi tukolebagelunuliro batukula bwaki tukole kazokwezekwe andiza nyine muna waya sakazikotofulogeza mirala kugira bahigira wakwe tebinyumye tuddemu kiki teri musajja gwe batekawo nasiga mwana sitaani kubira mukamegaleza amanyi ng'okibegedde tugenda kusaba olunaku lino olunaku lwakusala twetaagayo kasente tonzija mizi twetaagayo kasente n'amapentagoni twagalayo pawundi bina bane mube mwagala pawundi oba musituke mpolampola nga batategedde kye tugambye musazi nambayo ndiwakawameka tuzikuddise mwagwe Chinatown ya raisi era sirabanga basiru nga bannayuganda gwe noveewamwe ng'ogenze ku Chinatown n'otuukayo ng'ate firigi yakakadde wabula ng'ate olinnyo omutwalo kubira mukama engalo ez'amaanyi ng'amagezi gazze mama jamutuwa bujulizi amagana kama uliriza bulungi ani aganze na dikoresi amina maze kunse myaka kati girinda hasatu mu ebiri ngachane myaka 28 nze nagezaako kubera ali nga sakse kyaliwo nga bannange batwashot nero obushebe nga nze nemede omulimi ya Yesu uliriza sabwa mumanyi nagenda okulanga ensengona nengenda omusajja akatundu nasabira nenfuna omusajja anzibira akalumbi akaluba bange mbira netutya mubisaala byange ebitosiro gironejja akawungirira akabe kigambe ennyoko bamumala yange owamatuwa bujulizi abooluganda mukama yenga uliriza mumanyi agangeze makulu a Susan owange ekitiibwa kikubire mukama engalo ez'amaanyi nali mubi nnyo mama yanfubiza omusajja nga kyalina emyaka 48 kati olina emeka nalina emyaka 18 nabuumiza omusajja yanfuza ali mulika natwali nazalamu abaana ekyasinga okunwa yatekako mujamuja nalaga okunoga nga nfuna bitu inako makula njagala owulize makulu embonabona gyabonyebonyemu nebyemukoledde nali mbonabona oyatira nafubiza omusajja yamulika natwali nazalamu abaana ekyasinga okunwa yatekako mujamuja nalaga okunoga nga nfuna bitu byebyekyamutunda mandazi sabwa mumanyi nakola akatale nagenda okulaba byentunda ngenda omusajja akatonda nagitwalako enkyaki naginyingizamu omulodi ekyaki ngenda okulaba ngaazinyambula omulodi uliriza ngenda okulaba naye ngaazeyambula bannange nga kumwereze omusuwa mukyeri nakuze nekyaddako ngenda okulaba ngaagisikayo ebayibulirakozibikula esuleza bayibuli yatandika ozinsi esabuli kubanga nali mukatuli nesitandika okutulira entunulaba etandika okufuuya enkuba kubanga ali ebitandika okukuluka amaziga genalinga omusajja katonda afumbira ngaagisikayo ennene ebayibuli batandika okusoga bujjamu abuzamu abujjamu abuzamu omwoyo gwagera nenda owulira mpulira agamanyi kuba tukolewa dakatikanajo nenda kabina haleluya tutumiddeko abawala nga muli baniga batya
omulenzi akubira essimu ku macojjo omulabeko nga teyakoze n'ogaana ate kisinga okuba ekibi akuba ne transport n'omulya kankakubire ku maca kubira owulire ate bene embizi egamba ki kufaananira embizi bwe batuyita yakuba oluyi kuba essimu hello Hello? Wanchi? Bros. Wanchi? How are you? Ndi bulungi. Mwana ko chimanyi sakoze. Leero. Lwaki? Njagala bijjonda leko. Mpozi. Nasina senta transport obeera wa? Nze. Ndi waneeno nga ku parking kadde waggulu awo. Ku parking kadde? Ye. Okuva okutuuka Kasubi sente mmeka? Mpayo emitwalo 7. Nyoko. Okuva n'otuuka wali emitwalo 7. Alina okuleka okenjote mu kkubo. Ku makyeba ako. Aginoonya. Olwokuba neyidde ekikujja safaayo. Tulya nazisindika. Ati omukyala akuyamba oba akuyambe apipinga ku bipinsi tyo nakuba nayina ekikujja omuntu alabe n'embwa zaakuli kukwempeeza transport wa hello kale close wangi kati ozirabye sente nzirako tuweza airtime nawe ojja kujja kwezi kakati gweki kati ojja ngenda kujja aka akaseera buli musajja ayiiya agala abawuulu ayala ennyumba n'ajeera bulungi nnyo ayala obuliri n'anaaba n'asenya n'amannyo n'akabakati k'omusulo gwa wiiki gubaayo n'akayiwayo wiiki nnamba omuntu yamuntu afuka n'abikkako kati zika musaa 11 oddamu akakubira ku ssimu ng'omanyajja agenda kujja kafukamu omukyala ofuga omukyala ate mufaanana tofaayo ekiro kye kimala embizi emalulunga empaka ani yakugamba kale kakakubire kuba tokwate giwulira essolo ebadde mu nsawo kali kuba kali kuba wanje wali otabana empita ndi bulungi oliwa mwana gw'okimanyi nti nzija naye simanyi oba najja oba sijji kikyate okimanyi nfunye obuzibu ate buzibu kisotandika bulosi mwana gwe maama amize ejjambiya oko tuli mu ddwaliro bagisikayo galiko famire episode bulungi wanje owanabadde yakola ki yatabuka yakola ki webikuza ovaki osala wekeziwazanaye oteka kabasu webikuza ovaki agamba this is me, I don't pretend it, why don't do what I want it, show the big man inside, pull up. basebole majjabo twagala bebaza bwe bali kwagala baganda bafetumbetu apita chuka ama Uganda apita sane yes baddamu bayita omulundi omulala mujje baani ababamayise era babiri hati era badde ate bawagera babakolaki banabeera kwekyo buli lwe bayitanga bajja naye kati singa bababuuza wano muzze kola muddabuuzi bayita we mukola ki wano lwaki temugenda eka esale ku akafale waliwo omuntu wano atudde asirise alowa ebintu bitambulanga bwe yebibala agenda okwetunulira bwati tugeze komedi awedde enoga ewedde eryati wawedde kyukka abasale babaze agenda okwekwata bwati mu nsawo azina endonga kakasembayo ng'ayina ekufulu yewuwe ebisunzo biriwa nga nabyabirina naye ng'ekufulu nyige ng'abeera mu bitundu ki akimbye bwayise nansana nakulabya mu kibumba asasula mu kiki kiri bwayise oba okyali awo buusabuusa okyali awo kufulu yani era omulaba ng'ali mu miitingi yekka agamba ekufulu girina ewaka wali watya waggule oba tonnalowoozaayo oba okyali mu miitingi eyobagisitopinga yekyagenda mu maaso gwe nodda mu miitingi oyagala gendaka kyaliwo nakubira neyibawo oba okyali ku labonita ova mu miitingi lindako oli mu miitingi
ekufulu njirina n'ebisumuluzo okuba akafaananyi k'oluggi n'okuba n'olugendo natambudde ntya mbeeka banganyigawo esimu evuga atapendi ano tukanga abulabulaga mwagwe ki wakitukoze bani watukowa nabakowa mbwammwe ogenda totugambye bro ogenda wa otusiibulangako nga nkola ki nosenguka tunasoka namujjako naddayo mu miitingi yekka olonadamu nakubira mukwano gwo senguse sibagane tugamba sebo kati onzija nako watukoowako wadda kikyotegeeza ogenzi nyeuka abantu abasinga ebintu kubaddeko ngayambadde wuudu oba yambadde kijamba ani igwe nga nkyambadde nga mbaagwa babakima bintu wano wa ewuwo kati ki ekiri ewange landiro gyali musiiga langi ekiro saawa 10 naddayo yekenyina sane aguma sane tukamba ebyaddala muwulire ekiri ewange wasenguse wendi ate nga ebintu tebirimu nikula bonita waliyo kijawaze obatumbeeto waliyo olumwawo baamu amagezi baleka bamizibye neyize bakubye nyamba ekintu kimu omuti gwange gundi antena kweri waggulu batutekuti ogamba antena omuti gwaki ogwa antena polisi batutnewayakweranika engoyi yaddayo mu miitingi era so njagala bakubiriza mwekebere nnyo sane waliwo ekintu ekyazze kiki njagala abantu bano bakitegeere kitya tugende mu maaso nga bakitegedde kiriwa bino nga byobeera ku mukolo bagwakwanjula oba ambaga ne bakola ki omugole n'akasuka ekimuli akibaka yakola ki yaddako okuwasoba okufumbirwa okategedde kati ne mukufiirwa lyazze batya webamala okuteekayo omufu nakirabira ku lumbe lwotambala emirundi bamala oteekayo kofini bakwata ekimuli bakiwa omwana omukulu ow'omulujja akikasuke akibaka yaddamu okuwasa kuba nnyoko tuli mu kufiirwa yaddamu okufa akibaka yaddamu okufa era kwolomba ndi efaaza ekimuli kigwebwali faaza gamangala obulamu eriteka balirese lyazze abange naye njagala gavumenti eterimu akawairaka kaliwa ng'ekimuli bw'okikwata tekyetaaga kikasuka muntu kibaka ng'okikwata n'okikuba omuntu n'omugamba nnyo kufaako naawe kwakoowa for example mulina kyeyamani wammwe aluddeko siwa yogera tulina kyetuliko tova ku mulamwa bro for example olina omuntu wamukowa yakutama akuli wano nga bwavaawo ekyalo kitereera neggwanga ne litereera kati kyetagisa namukasuka kimuli kibaka omukubi kimuli mwavaako kisiranyikwe kisitula naawe nzija bintu byekisiru kwata okukwasa ekimuli nekimukuba tuliwa tugeze tuli mukusiika wa kalera yafudde buli mukungu aziise omuntu gwenjagala okuba ekimuli tasanziika kaleera kale tugeze tuli mulumbe lwatamale erondi tubeere tugeze buli gwanga lyasindisa omukizi tugeze tuli kololo minisita afudde oba MP abadde w'amaanyi nnyo mu ggwanga buli mukulembeze waali okitegeera nkwata ekimuli oyagala ki ate ekyenjagala ki oyagala kolera ki tutaase kuba omuntu ekimuli kuba ekimuli afeeke enseefu n'emirembe tukuba empere kiro kiramba kuba omuntu ekimuli basemba ne banyabo kuba omuntu ekimuli
Kuba omuntu ekimuli. Sane. Nze kyukamba. Kwata ekimuli. Era tubeerawo nga tukuwaka. Nti kyukamba iko waffe. Tusibirire ku ggwe. Kuba omusajja ekyemwama. Kuba omuntu ekiye basime. Kale. Waja ku munaana. Kale. Nkwata ekimuli. Nekitekamu kafo kolifukira ali mu katenti yekka. Ani. Sane, ogera kukubya emiko nga tebanzikiriza kukwatayo. Tulikola buli bwali mu katenti. Ati waliwo abakulembeze b'e Kenya. Waliwo Tanzania. Waliwo we tuli awo. Era nkwata ekimuli nekitekamu kafo kolifuti nembagamba nze kyukamba Uganda omutamiivu kutta ekimuli nisoba sikakiddwa nenkwata ekimuli nensembera nakyo nekikuba omukulembeze w'e Kenya. Nyoko Kikubaani toba ku mulamwa omukulembeze naawe. Kwata ekimuli ensi ekutye. Sane kwata ekimuli. Kitekemu. Wali. Sane. Abantu bampage. Awamala. Nga kyekisigaddewo kyokka. Salenda. Kyokka ntunule mu bantu bonna. Okutta ekimuli. Muli nsomako. Tuli kusomako ebyafaayo. Kyokka wali. Watwala eggwanga mu maaso. Wakuba omuntu ekimuli. Kyokka wali. Mbuuza wayita ki? Wali. Ki? Twakoowa. Twakoowa. Kyekuba enfe. Sobe jaamu naawe. Akuba omuntu ekimuli. Baamu amagezi. Abantu waliwo eyo ng'ayagala okuba omuntu ekimuli afe. Waliko omukono okuba omuntu ekimuli. Waliko omukono. Twagala omuntu ogu. Sane buuzaawo. Buuzaawo njagala obeere ng'owaga. Waga tandikira. Twagala kumanya mannya ge. Sebo nyabo. Tuuse sebo. Jabaleko sebo. Amanya go. Tuyina ekimuli kimu Medi. Yogera ng'ayina. Oyogera ng'atayina maanyi. Ogenda kutta muntu. Otta muntu ekintu abantu bafuna emirembe oyogera ng'atayina maanyi. Jabaleko sebo. Kale sebo. Amanya go. Medi tuyina ekimuli ekya. Sebo. Kikuba omuntu tutereere. Sebo. Pulo kikubani. Nja kikuba kwe sebo. Baamu amagezi naawe. Bampita kyukamba oyo bamuyita Sadekeize busule bulungi.